wewao neyanziza nyo stera nanda ula alaba BBS na mauli ya joto wade tuli wano kulufula oyo kukalerwe era oba wetegereza bulungi nyo tuli munda awatekebwa tekebwa enyama eyentenge maze okujiwe lyesalirwa nebanga etusibwa mu kifo kino mu buddo bw'okumakya okuvya ddala ku sawanga 10 eyo okutuuka ku makya sawanga 3 awo ekifo kino kibeera bize nnyo olw'ensonga nti abakolamu babeera buli omu ali ku gugwe akola buli kisoboka okulaba nga ennyama agiteekateeka abasuubuzi baayo bagende okujja okugisuubula wamagwe nga buli kimu kiriterere nga nnyindo ya nte wabula okubalukawo kw'ekirwadde kya kalusu kwaviiriddeko emirimu okugootanamuko era twategeezeddwako wetubadde tunajja ku mpewo nti ente ezijja mu Lufula eno ey'okukalerwe zikendeddemuko era mu kadde kano twegatiddwako ssentebe wa Lufula eno mukulu Ssekanyo twagala obuuze kuba tulaba n'oluvannyuma tubuulireko ekirwadde kya kalusu kirina engeri gye kikendeezezaamu omuwendo gw'ente ze mufuna nsanyuse okwogerako gye muli abatulaba erinnya n'eddoboozi Ssaalongo Ssekanyo Sulaiman kyamaani w'abasuubuzi wano mu nsoba Sota House tuli wano mu Lufula y'okukalerwe ensonga gy'oŋŋambyeko eyo obulwadde yatuleetera kalantiini kumpi mu disitulikiti ezikunuukiriza mwana ekituufu tetuyinza kugamba nti kitulese kyekimu ng'omulimu kirina engeri gyekigusanyalazaamu era lwakuba nti kati omuntu osangibwa nti gwe mulimu gw'olina okukola naye nga tukolera mu bugigi ente ntono era kiviiriddeko n'emiwendo gy'ennyama okubeera nti gipaala okusinga we gyali kuba kati olwaleero ennyama wano mu Lufula fuluma ku siringisi okutandikira ku mutwalo gumu nga mu 10 okutuuka ku mutwalo gumu mu 13 kati olwo n'ogisanga ebweru eyo mu zibbukya okutandikira kumpi ku mutwalo gumu mu 13 ku mutwalo gumu 6 okusinziira mu bitundu omuntu gy'abeera akolera n'olwekyo nakyo kikendeezezza ku bali b'ennyama olw'embeera ya ikonomi nga bwe mugiraba n'obwetaavu obuliwo kati kaseera abantu bazza baana ku masomero kati omuntu okukwata emitwalo 3 n'okusobola okugula kiro z'ennyama 2 nakyo olaba nga kikaluba so kitusanyalazaamu mukadde kano nga disitulikiti zino ziri ku muggalo ennyama gye musala kati mukadde kano esinga kuva mu bitundu ki ngojeko disitulikiti ezirangiriddwa nti ziteereddwako kalantiini ente tuzijja mu disitulikiti ezisigaddewo okwetooloola eggwanga lyonna okuva mu western region eastern ne northern na wano mu sento wasigalawo ebitundu bitono nnyo naye ng'ebisinga obungi byonna byateekebwako era kalantiini so olw'okuba nti kakati ezisinga obungi zivaana wala nakyo kireetedde emiwendo okuba nti gipaala kubanga transport abeera muneneko naddala ente eziviira ddala eyo mu northern emmotoka eba etwala sere nyingi olw'okuba nti enywa amafuta mangi ate era nga nago gali wagguluko so ekyo nakyo kireeseemu obuzibu tweyanziza nnyo tweyanzege ye mukulu Ssekanyo ssentebe wa Lufula eno ey'okukalerwe ebigambo bingi nnyo bye twandyagadde okumanya okuva gy'ali agenda kuba nga abitulambululira tujje nabyo mawulire gaffe agagambuze ku ssaawa emu ey'akawungeezi mpozi n'amawulire ageesigika Stero okuggyako nga olina ky'oyagala okwongera okutangaaza naye nze ndabika nkyakomyekaawo tweyanziza nnyo Ronald Kitanda.